Yes, maziga merere ewa mchala Rema namakula orensonga nti Bambi owewuwe afudde ate omchala amanyidwa nga Chosen Becky chadachi afuddeyo na nyonyola egwanga engeri gye yafunamu olubuto ku myaka emito emyaka 16 era nagobebwa ewaka ate wetuddako saidi yawali omukulu omchala amanyidwa nga Sharita Namusoke ngono omchala yali akola ku Bukedde TV chadachi naye anyonyodde edogo eryamugoba ku TV tukwaniriza ku PROJOURN media eranga tugamba subscribinga onyigena kade osobola kubanga updates zona ezigenda maso mugwanga erya Uganda ozifuna bulungi nyo omchala amanyidwa nga Sharita Namusoke ngono omchala yali wamanyi nyo ku TVM emanyiddwa nga Bukedde Television. Naye omukyala ono mu kukola erinnya ennyo ku Bukedde ate byamufuukira ebizibu olw'ensonga nti abantu bangi baali batandise okubaako engeri gye bamuwalanamu. Omukyala ono uyabadde ku interview emu n'omukyala amanyiddwa nga Anatalia Ozi wali kusanyuka TV yagambye nti teyava ku Bukedde olw'okuba nti yali ayagala wabula ekyamugoba ku Bukedde TV kwe kuba nti abakozi banne bali batandise ebintu ebyokuloga ebintu ebya witchcraft ebintu byomusindikira ebintu ntu ebyatategeera ye kwe kusala onagamba waye okutaasa obulamu kanesonyiwe Bukedde Television era omukyala oyo yasobola okubanga avayo ku Bukedde amawulire amalala gembadde nkuletedde gego omukyala amanyiddwa nga Chosen Becky omukyala ono nga esawa zino yomu kubayimbi abachala abamanyi mugwanga erya Uganda chadachi na ye yavuddeyo nabotola ebyama banna Uganda byebabadde tebamanyi kubulamu bwe Chosen Becky chadachi anyonyodde banna Uganda nagamba nti ku myaka 16 yali nti yasobola kubanga afuna olubuto nga chali mu high school imagine yali mwana muto nnyo mukubera mu high school omchalo oyo Chosen Becky tatawe natabukira ddala tatawe nava mu mbeera n'amugoba ewaka n'amugamba saagala kuddamu kulabako yadde tuyinza kufuna lubuto ng'oyina emyaka 16 nga toyina newe watuuse mu kusoma omwana ono nawulira bubi nnyo nafuna kye bayita depression nafuna kye bayita stress naye yagaana okuggyamu olubuto era mu mbeera eyo maama we ye yamukwatakwata ku mukono asobole okubanga amuyambayamba asobole okubanga atu amalayo emyezi gye omwenda azaale omwana era nga abazadde abakyala bwe tubamanyi era maama we kigambibwa okuba nti okusinziira ku Chosen Becky maama we yali atunda mwogo ebbali ewekkubo era yasobolanga okumubeezabeezaawo ko n'amubeezaawo paka we yasobola okubanga azaala era n'abanga ayina omwana oyo eyasooka naye ate waisewo emyaka 2 omukyala oyo nafuna oba waisewo emyaka 2 bukyanga afuna omukulu amanyiddwa nga dictator Amil dictator Amil naye blogger ebbanga eryo we lyayitawo omwana ono Chosen Becky ne dictator Amil ne babanga nabo basobola okubanga befunirayo akaana era mu mbeera eyo omukyala Chosen Becky obulamu bw'essaawa zino bwatereerera ddala era twamulabako emabega kaawo yagulira tata we pichi aina bingi byakoledde famile ye yadde fena tumanyete famile ye abasumba naye ate omwana ye ali muziki of which yagezezaako okubanga abalabirira bonna asobodde okubanga ababeesa besaawo mu mbeera eyo era maama we musanyufu ne tata we amanyi bakolera bo outing n'abatwala kwawo nga bonna abagu abatungisiza engoye nga zifaanagana so ye mukyala Chosen Becky era emabega kaawo yabadde si emanyiddwa nga London ngagezaako okubanga akuba abali saidi zeyo omuziki era yavuddeyo nga musanyufu nnyo yadde mabiga kaawo ate yalina stress mungi okuba nti bamudipotinga okuva mu ggwanga erya South Africa nga kigambibwa okuba nti empapula ze zaalimu amakuuli naye ate omukyala ono yabadde musanyufu nnyo ng'ava e London amawulire amalala genkuleetedde gego omukyala
Rema namakula omukyala ono nga ye mwagalwa w'abangi mu ggwanga wano erya Uganda olw'ensonga nti omukyala ono ayina ebintu byazaakola nasika attention eri bannayuganda kw'otadde n'okuyimba ennyimba ez'amaanyi mu ggwanga erya Uganda era nga essaawa zino mu bayimbi abanene y'omu ku bo gw'osooka okuleeta omukyala Rema namakula fena tumanye nti abayimbi bano buli omu aba ne ttiimu ye naddala ttiimu zino ezibatambuliza music waabwe ttiimu zino ezibaagala ennyo ttiimu zino ezibakolera surprises ez'enjawulo era nga mu ttiimu ez'amaanyi ze tulina mwe muli ttiimu ya Rema ttiimu Rema namakula naye amawulire ag'ennaku olunaku olwaleero agava mu ttiimu Rema namakula ge mawulire agalaga nti Bambi omukyala oyo omu waliwo omukyala munne mu ttiimu Rema namakula eyavudde mu bulamu obw'ensi eno omuwala oyo yasobodde okubanga afa mu bintu ebyabadde tebitegeerekeka omuwala oyo amanyiddwa nga Julie Bajenda omuwala oyo abadde ayagala nnyo Rema namakula to an extent nti ebintu ebisinga profile picture ye ebifaananyi ebisinga byonna bibadde bya Rema namakula era yalese omwana we omu naye awulira ttiimu Rema namakula eri mmaziga ewulirira ddala bubi nnyo okuba nti yafiiriddwa omwana oyo amanyiddwa nga Julie Bagenda era mu mbeera eyo baafuddeyo ne baba nga bagenda kuba nti beekolamu omulimu basobole okuba nti bayambayamba omwana we asobole okuba nga abeera mu bulamu obweyagaza olw'ensonga nti naye abadde ekitundutundu ku ttiimu yaabwe ate abadde ayagala nnyo mukyala Rema namakula abadde amwagala nnyo manyi zino ttiimu ze zisinga okutegeera ebyama ku bayimbi baazo kati waliwo zi ttiimu nga Gagamero ttiimu Firebase bo bamanyi baba bamanyi abayimbi baabwe ate activity zesinga bazenyigiramu omuyimbi ayinza obutaleeta dde 10 n'abaana bano ne basonda ne babaako ekintu eky'amaanyi Bambi kye bamukolera naye ng'ate oyinza okwekanga nga bo ke bafuna katono kusinga ku k'omuyimbi so abayimbi baba gala nnyo abaana bano abali mu ttiimu zaabwe naye nga mawulire gannaku nnyo ag'omukyala oyo amanyiddwa nga Julie Bajenda eyasobodde okubanga ava mu bulamu bw'ensi eno naye nga era fenna fenna eyo gye tugenda tugamba bugambi leka omwoyo gwe mukama agulamuza ekisa era nze n'okugamba nti gwe omupya ku guno omukutu subscribinga onyige n'akadde osobole okubanga updates zonna ezigenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda ozifuna bulungi nnyo wano ku PROJOURN Media TV.